omukyalo oyo yasuubulako ku mipiira. Emipiira gyaki? Egy'emmotoka n'omwami we. Atali ono ali. Oli eyasooka. Ontyo Hajji Amisi. Era bizinensi ne zitambula bukwako. Mu kunnyonnyola kwagamba. Ani? Mukyala Zuula. Ontyo. Nti Hajji ye yafuna obuzibu China gye baamubbira ye n'alyoka amugamba nti mwami wange mbadde nakuwola miliyoni zange 9 eri poloti ya muganda wo gye mwagatta ne mugula ababiri nze gye ntwalamu. Agamba yayongerayo ne miliyoni ameka? 3. Naye ekyewange nze ate nakoze research nga we mwali mukolera ebikolobero ebyaliwo ng'obwavu bwali tebuyinza butajja mu maka, kubanga omukyala olina okwerekereza ne bw'oba mulungi otya n'otagaba byalo bya mwami wo. Kasita otandika okugaba ebyalo obwaku bwavu nga bukonkona buti okuyingira. Hajjati Zuula yali mugabi wa byalo. Obadde ki? Kakati ku research gye nakoze nti ekintu ekyo kyatabangula amaka gaffe. Hajji Amisi ye taata wa Nisha. Ye taata wa Nisha. Ontyo. Ono waawali ku Kupa complex tetunaba kujja kuwona omutebyo wa wano wa Owomundeeba. Kakati obufumbo bwe bumala okutaaguka Hajjati aleeta proposal amugamba nti nze sente ze mbadde nkubanja miliyoni 9 ntwalamu poloti eri. Eriwa? Ene y'ekajjansi. Kati waga nti ntwala poloti y'ekajjansi, omusajja agamba nti mukyala wange tubonyeebonye ffenna tondeka awo. Amugamba nti lekooti nze sikyasobola kubeera naawe musajja mwavu. Bannange bino ebintu by'essente mugenyi. Mukama Katonda teri gwatawa mukisa. Naye ogugwo ayinza okuguleeta ne gujja mpola. Abamu ne gwanguwa ng'ogwa Zuula nga buli musajja gw'ofuna aba alina ssente. Ate nga n'okuzikuwa azikola ki? Azikuwa nga n'abasajja bakugondera. So mu mbeera efaanana bw'etyo omwami Hajjati n'amuddukako. Omukyalo oyo alina kye bayita convincing tongue. Olulimi olumatiza. Ekirala bw'afumbirwa omusajja ayinamu baaheeri abaafuga ewaka. Kakati Hajjati baawukana ne Hajji wali okukupa complex. Bamaze okwawukana akoze ekintu ekisemberayo ddala obubi. Adidde edduuka eriddiridde Hajji alipangisizza ataddemu emipiira. Nga neewali gy'abadde atunda. Ne bbaawe wali babadde wali omwami n'omukyalo. Omwami asigadde wali ye asigadde wano mbu omusajja yafunye enkinyira mu byenfuna. Apangisa edduuka. Bw'apangisa edduuka atekamu emipiira. Jjukira bano abeeyagalira ku Hajji ababadde batutte ebyalo byonna nabo bali awo kumpi. Nabo ne batandika okulwana bamuggyawo bamutwala e Dubai bakyakala. Hajji yanyumiriza n'aŋŋamba nti nawulira ennaku mwami Kabanda ng'omusajja nga bw'akaaba nga neiba wange omulala akutte mukazi wange gwe nninamu abaana amututte Dubai bagende balye ssente. Andi si wano mu nnaku. Era nga kigambibwa nti baakolanga n'omwami ng'ono omukazi abba ssente n'azitwala. Hajji ali n'atona ebirabo. Era nina mukwano gwa Zuula gwe ŋŋenda okukuwa omukubireko. Zuula gwe yagamba nti nfunye omusajja w'ebirooto byange naye sijja kuluyisaayo bwe bagenda ku mukolo kubanga yagenda n'amwanjula n'agenda n'amukuba n'embaga. Naye ali waliwo omusajja yajja nga ayambadde enkofiira n'ejjubba zino ez'Abasiraamu n'amuwa ekirabo n'amugamba nti kino kikyo ggwe tokiwa omuntu omulala yenna ku mukolo. Era ekirabo ekyo ali yakitambulizaako amaaso n'agamba omwana kiteeke mu mmotoka yange. Yakisangamu ebbaluwa. Omukoko. Omusajja ng'amugamba nti taata teri muntu yenna gw'okoledde mukolo guno okuggyako nze. Wabula nkwebaza nnyo weebale nnyo weebalire ddala kubanga omponyezza ekisiraani omugunju buli kibi kyonna kyonna omusajja ng'akiwandiise n'amugamba weebale nnyo weebalire ddala era nkwagaliza obufumbo obulungi. Omusajja n'addeeka. Kati nagenza okukitukako nga y'omu ku Bahajji abali bananyini mukazi eyawaaje ekirabo ekyo ekyali amakula. Kyenjagala okutangaaza abantu tebaddamu okubalimba nti ku ttaka Hajjati Zuula lye yajja ku Hajji ono kwaliko ekintu kyonna ali yazimbako ezo ennyumba olw'omukwano omungi ennyo gwe yali alina. Era omwana waaki tukakasizza ekyo. Hajji yakwata ssente n'agenda n'azimba ennyumba ezo mu mukwano omungi kuba yali talowoozangako nti omukazi amata obuta, omukazi omulungi alimu sukaali, omubisi gw'enjuki, emizabbigu, eddoola mane, pounds and each and everything ekirungi mu nsi kiri mu ye. Omukazi ayinza okukeera ku makya ng'amwefuulidde takirowoozangako. Ebbaluwa ng'egamba etya? Ebbaluwa ng'emwebaza weebala okutuwonya
kubanga kyokoze tekibangawo nali simanyi nti waliwo omusajja ayinza okumponya omukazi oyo. Hajji ali ayagadde Zuula obulamu bwo bwonna toliddamu kufuna musajja akwagala nga Hajji ali. Ate nebaza Hajjati okubanga yagumiikiriza n'ataleeta mwoyo gwa kutta musajja ono asigale mu maali. Anagamba nti kantwale maali musibe kino muleke. kye kitono ku byayinza okukola Kitono omusajja alina nnyo. ssente nga Hajji ali. Kitono nnyo ekitagambika yali atamutte kubanga buli muze mubi oguli ku mukyala omukyala ono agulina. Gwe n'olyoka ojja n'otandika okukozesa omwana wo obba omusajja ekyo wali okirabyeko. Yali ayagala nakukozesa mukozi kubanga ddiiru eno bagipangira omwaka mulamba nga baagala kubba musajja mwaka mulamba n'emyezi kumpi 8. Omukazi yayogedde n'aganga bali aba gatukoze tutya tekewo omukozi naye omukozi ba famire yaabwe bwe banajja bakola batya tekigatta kanoonya owange ow'omunda. Ndowooza olaba kye bayita omukazi okweyagaliza. Hajjati Zuula kano ke kaseera weezuule. Nga yezuula. Yegwe Zuula weezuule biki by'olina okukola lwakuba tewakyali musajja yenna agenda kuddamu kutrustinga. Taliiyo. Ogenda kwepimpinga weekoleko okole byonna abagenda okujja bugenda kubeera buvubuka obuyaaye nga kakwagalako ssente. Kati nabo abaana ba smart gundi ezo. Smart wire. Ba mitwalo 5 buli lunaku. Ate balyanga mbwa balya nnyo. Bw'omuyingiza bwoti wano mu buli lunaku emitwalo wano. Kaakati koolabe ku musajja ow'okugula olabe waabeera beebo baluutu baabeera nabo. Runesa Properties yife bakabaka mu kutunda amataka g'ebyapa n'ebibanja era nga tukuletedde estates ne ploti ez'enjawulo okwetola eggwanga lyonna ku ssente ez'owansi okutandikira kakadde kamu n'ekitundu okugeza Nakifuma Kateete 25 ku 5 ku miliyoni 1.5 5 ku 10 ku miliyoni 6 Namalirika Kuukulu 5 ku 10 miliyoni 6 25 ku 5 ku miliyoni 1.5 tulina ploti ebugema okuliraana emabega wa University 5 ku 10 ku miliyoni 12 zokka. Runesa Properties, let's guide you home. Hudhu billahi mina shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Nze Ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kyoto kino ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaleero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osuula akabaani ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya naye nga suula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa Ajimiti ng'ompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ngoli e Bulaaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo bye bikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna nsange ku namba 0752871515. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbalamusizaako baganda bange abenzikiriza endala mwenna buli omu gye musinzidde okubeera nga mutulaba okwosako okubanga mutuwuliriza. Nze Viki nsinzira butereevu ku Mukutu Viki exclusive. Mbalamusaako mbabuuzaako ku mulimu buli omu osinzira okubeera nga okakkalabiza ekyo kyokola kyamaanyi kyekisinga ensi eve eyagala abo abakozi abalina kye bagigattako kebe gavumenti teyagala kutulaba nga tuli bakireereesi newankubadde ate ffe tulowooza nti erina otusettingira emikululo mwe tulina okukolera emirimu ate era nga bwe kyalibadde mu gavumenti ezirina structure eri abantu baazo. Omusango tukyagulimu ogwa Hajjati Zuula ne Hajji Ali era wetwogerera ekibuuzo ekiri mu ddiiro Hajjati Zuula yaani. Ndine pulezidenti w'abasuubuzi ekibiina kifuta mwami Kabanda era nga mbadde ndudde okumulaba naku zino yankubidde kasimu nangamba ensonga zino Viki omukyala abalumiza bwereero omutwe ffe tumutegeera. Sebo nedda nze bwe nawulidde essimu yo nalowoozeza nti oze ku nsonga z'abasuubuzi abagenda okwekalakaasa kumbe ensonga ziri ku musuubuzi wange Hajji Ali wamu neeyaliko omusuubuzi waffe musuubuzi munnaffe Hajjati Zuula. Basebo ne banyaba batulaba ku Viki exclusive banaye walonda akannya akakabi webale nnyo. Ndi musanyufu nnyo okubeerako wano. Amannya agange nga bulijjo abasinga mugamanyi yenze John Kabanda ndi pulezidenti wa FUTA
ekibiina ekyo kye Federation of Uganda Traders Associations kyekitwala ebibiina by'abasuubuzi byonna okwetoolola eggwanga era ng'abasuubuzi muyogeeyoge nti kati eddoboozi lyammwe lituuka era okunyigiriza weewaawo weekuli naye mbakakasa nti genda okusomozebwa kuggwaawo mpola paka tetunaafuna obwenkanya obwa namaddala nga business fraternity mu ggwanga Uganda. Ndi musanyufu nnyo ssebo okunkyazaako olunaku olwaleero naye ng'ekisooka kya byonna kansooka okwegayirira ennyo Mukama Katonda waffe oyo omulungi ow'ekisa asaasire eggwanga lino n'omwana ow'obulenzi naye asobole okufunako ku equal opportunities nga bwe basoosowaza omwana omuwala. Mwami Viki tuyita mu binene ng'abaana abalenzi simanyi na butya bwe nnyinza kirombojja ne Mukama Katonda waffe naffe abaana abalenzi tusaana okufuna ku bwenkanya ng'oluusi abaana abawala bwe bafuna naye bw'abanga Mukama Katonda ekyo teyakituwa naye bwe weesigala ng'omwegayirira tomanya oyinza okufunayoko ka favor ako. Mukama wange ensonga z'oyogeddeko nzize nziwulira era nga nziraba naye ekisooka kya byonna ndi mwennyamivu nnyo ffenna nga bw'otulaba wano ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu teri awagira mwana muwala akwatibwe adifairingibwe ffenna tuvumirira era nsooka okuvumirira ekikolwa ekyokukwata abakyala ekyokukwata abaana abatannaba kwetuuka wamu n'okukaka akaboozi mu ngeri yonna era bw'owulira tuvumirira ne bw'omala okuvumirira nti nvumirira ekikolwa kino oyogera ku mukyala n'omulenzi ne weerabira nti n'abaana abalenzi abakwatibwa gye abakakibwa akaboozi abaana abalenzi nina ekintu kye nalinda bye Viki oba nkyogere wano mu kamera tekiwesa taata siri musajja muwemuzi naye kankireke naye abaana abalenzi bayita mu binene bannange era kantwala omukisa guno okwebaza ennyo abakyala abavuddeyo ku nsonga eno nabo ne bagamba nti boy child asaana okufuna obwenkanya. Sinaba kugenda ku nsonga eri sinaba kuwogera ku muntu yenna nti Hajjati Zuula kino sinaba kwogera nti Hajjati ali kino eyo tujja kutuukayo wabula nsaba gavumenti n'ebitongole byonna ebikwatibwako nti kano ke kaseera akatuufu ak'omwana omulenzi okuvaayo namwe mumubeererewo onwe that. Ekirala bakama bafa abakwasisa amateeka omuli police omuli judiciary omuli ba prosecutors omuli bonna bakwasisa amateeka bassebo ne bannyabo kubanga abantu be babeera mu maofiisi gano bwe mutukanga ku nsonga ezikwatagana n'ensonga nga mulaba nti mulimu at least ensonga za famire obukuubagano mu maka ensonga ezo nze mbadde nsaba muzikwatanga n'obwegendereza ne mutapapa kubanga mugenda kumaliriza nga musaanyizaawo famire gwe bw'opapa n'ogamba n'okolera ku emotions kiba kitegeeza nti ogenda kusaanyaawo famire badde egenda okuvaamu abantu 2. Zuula oyo akyasobola okuzaala abaana 6 akyali mboko n'oluyingo olulaba akyaluyina ate nga ne Hajji bw'otunuulira ebifaananyi akulaga nti naye musajja akyalinamu omugongo gukyayimiridde bulungi okiwulira. So bw'otaganjula amaka gano ne gasaanawo igwe ogenda ng'osanyuse naye tewaliiwo kintu ky'okola mu bulamu bwa nsi eno Katonda n'atakusasula. Nabadde njogera n'omwogezi wa futa gyaliyo bamuyita mwami Lwegaba nanga nti mwami Kabanda buli kintu ky'okola mu bulamu bwo kiriko omutango gwakyo. Oyinza okikola leero gwe n'olowooza nti oyiseewo naye enkya ne kidda. Kati bannanga bali maofiisi gano
mu buli kintu kyonna kye mukola mutegeere nti omutango essaawa yonna gwoyinza okutta amaka ga Lwegaba oyinza okutta amaka ga Kabanda ng'oyina ky'oyagala okuyisaawo enkya Katonda bw'anaaba akuddiza bakafaya teriyo muntu yenna alina gwagenda kwebuuzaako nawe ojja kuba tolina budde bwakwebuuzaako ate ekirala n'omuliro gyeguli eyo mu ggulu gye tulaga ekyo kiwedde kaakati tugenze ku basuubuzi baffe oba basuubuzi bannaffe omuli Hajjati Zuula Hajji n'abalala ekisooka kya byonna tewali kulonzalonza ssebo Hajjati Zuula yaliko omusuubuzi munnaffe awo kukupa complex ng'akyakola ne bbaawe eyasooka ani Hajji ekitali ogutali musango ewatali kubuuzabuuza naye abantu bano baafuna okusoowagana mu maka era nga amaka amalala bwe gaba ekisooka kya byonna Hajjati Zuula wonna wooli sooka bwebaze nnyo Katonda akwagadde nadda ne mukati otatya omuntu okuba ng'oli mukyala Katonda ng'akuwa mpologoma njereere bw'agenda okuwa abasajja akuwa mpologoma njereere ekyo nakyo olina okukyebaliza Allah subhanahu wa ta'ala kubanga tewaliwo musajja gwafumbiddwako ku basajja bonna aboogerwako tewaliwo musajja mwavu bonna babadde basajja bagagga ng'era basajja bakozi ogwo nno guba mukisa kuva eri Allah kubanga Allah yakugabulira ebirungi lwakuba nti gobimisi yozinze mu nsonga y'omwana okukwatibwa saagala nkwate bubi sinnaba kugamba nti gundi ye mukyamu oba gundi ye mukyamu wabula nasoose nenvumirira nnyo ekikolwa ekyokukwata abaana abawala weebale nnyo weebalire ddala kakati nenzija ku nsonga ya Hajjati nti Omukama Katonda ono asobola okuwa chance abantu abamu chance azibawa bubi asobola okukuwa enkya n'akuteekalyawo ekizibu enkya n'akuwa naye ate waliwo Katonda baawa n'agamba emikisa gyo gyonna kanjikuwe n'agikuvujjirira gyonna omulundi gumu kati bwe giggwayo oba tokyakireyiminga mulala abasajja bonna Hajjati we babadde nabo zonna zibadde empologoma nkambwe mba njogera nti abantu abo babadde bagagga kuba obugagga tebufunika era bw'otunuulira mwannyinaze muyite mwannyinaze oba maama kamuyite maama Hajjati Zuula bw'omugoberera ennyo akulaze nti mu bulamu bwe abadde siri mu kutyoboola kitonde kikyala kubanga yemmwe bamaama baffe basisita baffe ate abalungi ate nkimanyi nti era abakyala abayise mu binene nabo gye bali naye Hajjati tabaddeemu mutima gwa bugumiikiriza kino kikirize oba kigaani atya obufumbo kuba kwerekereza ate mmwe abakyala abayisiraamu nga sikulimbye tubadde tubawa nnyo ekitiibwa lwaki nti mukulira mu maka agalimu abakazi 2 3 4 fe abakulidde mu maka agali mu Christian yeffe tulina ekyejo kubanga taata waba yayina omukyala atya ne waba yayina 2 wabawo okwekweka ng'ate n'eddiini ekugamba nti ayina kubeera mukyala atya naye omwana avudde mu maka agalina eddiini nga bw'omulengera Hajjati ono eyeebikkirira Hajjati yeebikka ate ng'omulaba nti abadde mukyala ng'akyayimiridde buki bulungi Hajjati akulaze nti mu bulamu bwe talimu kwerekereza talimu kugumiikiriza kubanga gwe bw'okkiriza okufumbibwa kiba kitegeeza oba okuwasa abantu 2 oba okkiriza nti obufumbo bwennyingiridde kiyungu ate mufuuse muntu atya kati omukka ogulimu oba olina ogugumira omuliro ogugenda okwokya olina ogugumira buli kizibu kyonna bw'ofumbirwa kiba kitegeeza obwavu oba obugagga era ffe batulayiza mu kyaki wandaba waliko mu bulungi ne mu bubi mu bwavu ne mu bugagga mu bulwadde ne mu bulamu natera okugamba akakawaliro ka mbwavu ne mu bugagga tokakkiriza ate lwaki nekiraba mukyala engeri gye muludde
nze ndi mukulembeze nze nina okubeera ekizampo ku bannaffe abaki abalala. Muganda wange obufumbo obutukuvu bunyuma. Kulaba akanyiriro. Muganda wange obufumbo obutukuvu bunyuma. Era Viki ngire nkube empeta. Tuzzeeyo ku mulamwa. Tuzzeeyo wa Hajjati. Hajjati abadde taliimu mutima mwetoowaze okwerekereza wamu n'okugumiikiriza, which is very bad. Bananga obufumbo buno naddala abaana abawala simanyi bwe nnyinza kubagamba, kubanga abasajja basobola okubeera bangi abakusiiya mu kkubo. Jangu twogeremu. Naye omusajja omutuufu akuteeka mu maka n'oggumira batono. Ekirala bw'omala okuyingira amaka waliwo challenges ezikutomera, kkiriza oba gaana ng'olina okukkiriza ozisolovingira ozigwe, kubanga togenda kugaana abasajja kukugambako. Abasajja bangi bagenda kukugambako, abasajja bangi ogenda kusanga challenges ez'enjawulo okugeza nti kyosuubira omusajja kyalina okukulekera ewaka si kyajja okukulekera. Bw'aba kikulekedde tekiyinza kubeera kya rutiini. Famire yammwe ogirabirira. Bw'oba musaala nga wazaalako oyinza okulaba ng'ono omwana bw'amugulira essuuti enjeru ono wa amugulidde ya bbulaaka oba yakataketake, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Naye omusajja akusitula n'omugamba nti muganda wange nina abaana bana, n'akugamba jangu nabo, n'akutuuza mu maka n'otebenkera ne wabaawo ensobi yonna muganda wange oba osaana kusooka kuddako mabega n'otuula ku mmeeza n'ogamba ensonga yange eno ngimaze ntya. Nziramu okuvumirira ekikolwa ekyokukwata abakyala. Naye muganda wange wonna wooli omukyala oba omwami, ekigambo bufumbo kintu kyakwerekereza nnyo, kubanga nze njanagamba nti ensobi ze zisingamu obungi, kubanga temwakulira wamu n'omuntu gobeera naye. Tomanyi bye yes. Wano omukyala bw'oba omukwana omusuubiza binene ebimu nga temuyinza nabituukako. Naye empisa akulaganda kati bwe mujja ne mwesemberera bwe muti ne mutandika okubeera buli omu atandika okugyayo obuyisa bwe. So mu mbeera efaanana bw'ekyo kuba kwerekereza. Naye bannaye mwannyinaze maama waffe mukyala Zuula, tolabiseemu mutima gwe bwetoowaze, tolabiseemu mutima gwa kwerekereza, tolabiseemu bugumiikiriza. Ffe bamaama baffe muganda wange bafumbye taata. Abaana abakyala bava e Masaka eyo, abaana b'e Buddu, abasajja mubettanire nnyo kubanga balina ezimu ku ezo qualifications ze mbadde njogerako. Masaka nedda sebo. Kaakati omukyala oyo yasuubulako ku mipiira. Emipiira gyaki? Egy'emmotoka n'omwami we atali ono ali oli eyasooka ontyo Hajji. Era bizinensi ne zitambula bukwakku. Mu kunnyonnyola kwagamba ani mukyala Zuula ontyo nti Hajji ye yafuna obuzibu e China gye baamubbira. Ye n'alyoka amugamba nti mwami wange mbadde nakuwola miliyoni zange 9 eri poloti ya muganda wo gye mwagatta ne mugula ababiri nze gye ntwalamu. Agamba yayongerayo ne miliyoni ameka? 3. Naye ekyewange nze toyinza najjimpa nti nsonga ng'obadde ne bbaawo mutambula gwe n'otuuka ne ku accident ega nti nkuwola ssente. Bbaawo tonafuna mulala agamba ate nakoze research nga we mwali mukolera ebikolobero ebyaliwo ng'obwavu bwali tebuyinza butajja mu maka. Kubanga omukyala olina okwerekereza ne bw'oba mulungi otya n'otagaba byalo bya mwami wo. Kasita otandika okugaba ebyalo obwaku bwavu nga bukonkona buti okuyingira. Hajjati Zuula yali mugabi wa byalo. Obadde ki? Kaakati ku research gye nakoze nti ekintu ekyo kyatabangula amaka gaffe. Ajamisi ye taata wa Nisha. Ye taata wa Nisha. Ono waawali ku Kupa complex tetunaba kujja kuwona omutebi waawano ow'omundeeba. Kaakati obufumbo bwe bumala okutaaguka Hajjati aleeta proposal amugamba nti nze sente ze mbadde nkubanja ntwalamu poloti eri eriwa ene ye Kajjansi.
kati waga nti ntwala poloti Ekabya omusajja agamba nti mukyala wange tubonyebonye ffenna tondeka awo amugamba nti lekooti nze sikyasobola kubeera naawe musajja mwavu bannange bino ebintu by'essente mugenyi teri yazaalibwa na ssente era nze tosobola kunvuma nti ndi mwavu bw'onvuma nti ndi mwavu nkusekerera busekerezi kuba oba tomanyi bulamu bwansi bwe butambula am a businessman essaawa yonna nina essuubi nti ngenda kufuna ssente kuba buli lunaku nkeera ne ngenda nenkola n'enzira kakiri kye naggambye nti Mukama Katonda teri gwatawa mukisa naye ogugwo ayinza okuguleeta ne gujja mpola abamu ne gwanguwa ng'ogwa Zuula nga buli musajja gw'ofuna aba alina ssente ate nga n'okuzikuwa azikola ki azikuwa nga n'abasajja bakugondera so mu mbeera efaanana bw'etyo omwami Hajjati n'amuddukako Hajji yakkiriza n'awa Hajjati poloti. Yes, omukyalo oyo alina kye bayita convincing tongue. Olulimi olumatiza ekirala bw'afumbirwa omusajja alinamu baheedi ye abaafuga ewaka ekirala namwe abakyala abali eyo gwe bweweraba inga ewaka gy'oli naye nga yeggwe mukyala ate yeggwe musajja naawe manya nti emirembe toyina kubanga obwo tebuba bufumbo fe abasajja ffe tuwasa muganda wange nze nsajja alaata ewaka olinawo sse nawasa w'e Masaka ate nga nange gyenva ndi musajja mugumiikiriza kakati Hajjati baawukana ne Hajji wali okukupa complex bamaze okwawukana akoze ekintu ekisemberayo ddala obubi adidde edduuka eriddiridde Hajji alipangisizza ataddemu emipiira nga newali gy'abadde atunda ne bbaawe wali babadde wali omwami n'omukyalo omwami asigadde wali ye asigadde wano mbu omusajja yafunye enkinyira mu byenfuna bana okwongera mu musajja engeri gyagudde mu gyaseredde vivi akubeerawo kubanga bino ebyessente lero zitabuka enkya ne zidda apangisa edduuka bw'apangisa edduuka atekamu emipiira jjukira bano abeeyagalira ku Hajji ababadde batutte ebyalo byonna ebyajjati nabo bali awo kumpi nabo ne batandika okulwana bamugjawo bamutwala e Dubai bachakala aja yanyumiriza nangamba nti nawulire ennaku mwami Kabanda omusajja nga bwakaaba nga neiba wange omulala akutte mukazi wange gwe nninamu abaana amututte Dubai bagende balye ssente andi si wano mu nnaku era nga kigambibwa nti baakolanga n'omwami ng'ono omukazi abba ssente n'azitwala omusajja atuuka okwavuwala sajja yangambye amaziga nga bwakaaba atadde edduuka wano naye ekirungi Katonda omukyala namwanukula bulungi bizinesi naye neesaanawo neegwa fulula biswa n'abali bamwagala abamulemeddeko bano abasajja abali awo ababiri waliwo embojjereza ebbiri bombi nga Bahajji ne baaba omwana yategeera abaana b'omusiraamu yategeera asajja balina ebirevu bikomeno asajja ayagala babirevu yategeera omwana w'omusiraamu abasiraamu baleka balina laavu mpitirivu ontyo anti ono asooka najja n'abakubisa ekyokwebikkirira era nange omukazi eyeebikkirira nange bamugwako yali ajja kuzirya ekirala Hajji akugamba nti omukyala obwetoowaze bw'alina tebulabwangako kyekino Hajji ali kyatenda ayogeza bukkakkamu eri mukyala we omwami wa olumala okuyingira ennyumba nga abwasooka gwe ng'akussa wano ye nga dda wano Hajji n'aŋŋamba nti akaseera ke nasanga mwami Kabanda nasaba Allah ow'ekitiibwa subhana wa taala takazzanga mu bulamu bwange ne mugamba kaseera katya naŋŋamba nga abasajja balwanira mukazi wange nga bw'olaba obulungi Zuula bw'aliko kati akuze ne kubamu akafaananyi mu myaka giri nga abo abaana bakyali bato Zuula bwe yali afaanana yali atiba kaakati abasajja ne batandika okwekuba ebikondo nga gw'osigaliddewo n'amutunuulira bw'ati nga takyalina kyakkola bakyalamu abamu muli babi alaba mukyala we bamulwanira Allah ajja kubabonereza mbabuulire toyinza kuleka musajja wano n'ojja otandika okwendera wano naye Mukama n'amukuba balaayi bizinesi neegwa flat. Ekirala
ng'omukyala aleeta emikwano gy'abasajja ewaka. Ono mukwano gwange, ono mukwano gwange. Basajja bannange temukkiriza bakazi bammwe kubeera na mikwano gy'abasajja. Babalimba bonna babeera babba baabwe. Mu maka ga Hajji, Zuula yaleetanga mu mikwano gye emisajja. Gwe nanyumizanga. Atyo. Naye nga si mikwano. Misege. Gyennyini. Hajji n'aŋŋamba nti nasanga akaseera akatabangawo mwami Kabanda. Era ne tubeerawo naye nali ndi awo ng'afunye ow'omundeeba. Mwami Mutebi. Mwami Mutebi ye takolera ku Kupa Complex. Weeno. Kati bw'afuna oyo naga nti Mukama nnyambye empewuse. Kuba yamujja eri n'amuteeka eno. Naye ngenda kunyumiza ekintu kimu. Nti bw'abeera ne Hajji Mutebi ne batambula ono awuliza muwulize. Bw'avuga ku zinadiyaawo bw'ajja eno bw'amulabako. Naye nga n'okumubuuza tamubuuza. Bino byawoza mbu omusajja yankuba. Omusajja oli obukkakamu bw'aliko tayinza kuba mukazi luyi. Tasobola. Ne byonna byakatemba agezaako kuwaayiriza okusobola okufuna simpase ng'ensobi gye yakola n'addukira mu mawulire ate gamwefuulidde aganye okudda. Aganye mukubira tadda namba viki ndeka. Kaakati aba ali awo n'agwa ku musajja gwe bayita Ali ng'ayina nzibu. Ali musuubuzi munnaffe. Mutebi avaawo atya w'omundeeba. Ye ayina sigino. Omanyi abakyala bano ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yabawa sensi 6. Ffe bwe tuba tuyina 5 bo bayina emu. Kyobola omukyala asobola okubeerawo ng'atudde bw'ati nagamba omwana wange waka akaaba nga kituufu omwana akaaba. Kazi nagamba gundi oyo mubi mwesonyiwe. Yes. Nga kituufu n'omulaba. Ekirala omukyala akutunuulira bw'ati. Naakumanya nti bizinesi zigudde. Kubanga ajjukira Zuula agira waggulu nnyo bw'ati. Kaakati igwe nga tosobola kugamba nti Zuula muyaaye agira waki waggulu nga ne ssente omweyanjululiza. Kikyala kikulaga kikakamu kyebikirira kyana kya musiraamu kisaala kikwagala nnyo. Eddiini kikulaga kigiina kigimanyi. Kati bwe yalaba ono ng'asebengeredde mu byensimbi ye kasita bwe yaleetanga ekigambo ky'okugabana n'okkiriza ng'akulesse kubanga ayagala nnyo ebintu okubeera ebibye. Ne Hajji Mutebi naye alina bye yamutwalako. Yes, yamuwa polote nateete. Yamuwa polote nateete natute obudde neŋŋendayo nakyo nenkikonfaminga. Omukyala oyo Katonda yamuwa omukisa abadde abasajja nga baafuna bonna nga abasajja beetoowaze. Ate wano oyogerako ne Ali ogenda kutya bonna nga beetoowaze ate nga bamwagala nnyo kubanga omulaba mukazi wakwepimpinga. Era basajja mmwe mwegendereza abakazi abalungi. Sajja baabiraba nti omukazi omulungi mbwaza nna maaso. Neera n'abafumba gye bali bayitirivu wange tomulaba. Nkomzira ntya mu maaso go nenfaana mukwa munnange. Kaakati Hajjati Zuula n'agenda. Ali yajjira mu jjiya. Musuubuzi munnaffe asuubula gaasi okumutwala e South Sudan. Era nakati gaasi baamukwata atika gaasi ku olwo. Era abadde musajja mwetoowaze nga musajja musuubuzi owa Namaddala. Ensonga lwaki ensonga zino ndooza naziyingiddemu naawe osobodde onkubire ku ssimu nzije. Naye bambi emabega kaawo ate bamukwata omusango gw'obutujju. Katono nnyo. Hajji Ali awangula atya omutima gwa Hajjati Zuula. Mulungi mu kutona ebirabo. Yaŋŋamba nti Kabanda tola nti abakazi beepanka. Ne Zuula yali tasobola kuŋŋaana kuba nali mmulabye nga nekyayagala nkirina. Ate gwe ky'osoma okufuna ate nze kyendeese. Kaakati Hajji Ali n'atona ebirabo. Omukazi n'akakasa nti nafunye omusajja.
Gaga. Era nina mukwano gwa Zuula gwe ngenda okukuwa omukubireko. Zuula gwe yagamba nti nfunye omusajja w'ebirooto byange. Ya. Naye sijja kuluyisaayo bwe bagenda ku mukolo. Kubanga yagenda n'amwanjula. N'agenda n'amukuba n'embaga. Naye ali waliwo omusajja yajja nga ayambadde enkoofiira. Nejjubba zino ez'Abasiraamu. N'amuwa ekirabo. N'amugaa nti kino kikyo ggwe tokiwa omuntu omulala yenna. Ku mukolo. Era ekirabo ekyo ali yakitambulizaako amaaso n'agamba omwana kiteeke mu mmotoka yange. Yakisangamu ebbaluwa. Omukoko. Omusajja ng'amugamba nti taata teri muntu yenna gw'okoledde mukolo guno okuggyako nze. Wabula nkwebaza nnyo weebale nnyo weebalire ddala kubanga omponyezza. Ekisiraani omugunju buli kibi kyonna kyonna omusajja ng'akiwandiise n'amugamba weebale nnyo weebalire ddala era nkwagaliza obufumbo obulungi. Omusajja n'addeeka kati nagenza okukitukako nga y'omu ku Hajji abali bananyini mukazi eyawaaje ekirabo ekyo ekyali amakula. Ndi weebaye tukikula. N'amugamba nti kyonkoledde tokirabangako. Ojja omukyalo oyo. Era Hajji ezo kalina ebbirize kyenjagala okutangaaza abantu. Tebaddamu okubalimba nti ku ttaka Hajjati Zuula lye yajja ku Hajji ono kwaliko ekintu kyonna ali yazimbako ezo ennyumba olw'omukwano omungi ennyo gwe yali alina. Era omwana waaki tukakasizza ekyo. Hajji yakwata ssente n'agenda n'azimba ennyumba ezo mu mukwano omungi kuba yali talowoozangako nti omukazi amata obuta, omukazi omulungi alimu sukaali, omubisi gw'enjuki, emizabbigu, eddoola mane, pounds and each and everything ekirungi mu nsi kiri mu ye. Omukazi ayinza okukeera ku makyanga amwefuulidde takirowoozangako. Ekirala Hajji abasajja abaata omukazi ono bamuweereza nnyo obubaka. Tosobola kuba naye kati n'ayagala okubalaga nti ngenda kubeera n'omukazi ono obulamu bwange bwonna obw'ensi. Nina Zuula. Nina okubeera ne Zuula. Bw'atyo Hajji naye tombuuzizza kirabo ki? Ati ono ombugo ngambye mu kirabo mwalimu obubaka. Ebbaluwa nga mulimu essaawa n'amuteeramu $100. Ataako obadde tokaŋŋambye. Mu kirabo ekiweebwa Hajji mwalimu ebbaluwa, essaawa $100. Ebbaluwa ng'egamba etya? Ebbaluwa emwebaza weebala okutuwonya kubanga ky'okoze tekibangawo nali simanyi nti waliwo omusajja ayinza okumponya omukazi oyo. Hajji ali ayagadde Zuula obulamu bwo bwonna toliddamu kufuna musajja akwagala nga Hajji ali. Abadde amufa. Omusajja yakwagala n'akwagala byonna. Ayi Mukama Katonda wange omulungi ow'ekisa laava eyo togimpanga. Ayi Mukama Katonda wange omulungi ow'ekisa laavu Hajji ali gy'abadde nayo ku Zulayina togimpanga. Olina omukyalo ow'eka akulaba laavu tampanga laava eyo Mukama. Allah subhanahu wa ta'ala gwe yantonda n'onteeka ku nsi eno tompanga laavu bw'etyo. Omusajja yayagala omukazi. Mutabani wangambye nti eri laavu taata gy'alina naye asaba Allah subhana wa ta'ala tamuwa laavu ya taata. Omutabani ddala. Ebigambo bye nkugamba wano Viki nga nkulayirira mazima ga Katonda byonna bye nkugambye bituufu. Mazima. Naye nze sirabangako mukazi Mukama Katonda gwe yakolimira nga Zuula. Ate. Gwe Katonda n'akugemulira n'akuwa ebintu ebirungi bwe bityo n'otabikuuma. Bagaze ennyumba gye babadde bamuwadde. Eyo kalina yabadde. Bw'ogimanyi nawulizza audio omusajja ng'amugamba dde njagala kalina eno. Nongirina wano. Ogiyingire omwaka guno mu Desemba. Mutabani we nangambye omusajja yatuuka kimuzaayo e Sudaani agenda apambane byapambanye mu kkomawo bamalirize kalina eyo. Omusajja ono yategeera Zuula nti amwagalako ssente. N'agamba ne lwankubadde onjagalako ssente ze kanzikuwe. Kumukakasa.
Money is nothing. Kanzikuwe. Omperafu. Mukwano baby. Nebyo bintu nze. Basajja muli myaka 5 plus. Omusajja akyakuyita baby. Omukazi akyakuyita baby. Hani. Wakati bakuyita hani. Nze kanti nze kyali muvubuka muto. Kati nze omukyala mutuufu ampembeje. Nene mukazi w'omuzira. Olunaku lwe mugenda ku honeymoon. Ngeno poliisi enjigga n'amagye seemwayi. Wona emikolo gyaliwo mu lutalo. Naye ebyo saagala bigenda mu. Ndiyo tudde wano. Naye abakyala mwenna mbasibirira entanda. Katonda bw'aba akuwadde omusajja tolowooza nti buli mukazi yenna afuna kyofunye. Ekirala omusajja Dani Mugula nfunye ennamba ye wano ngenda namukolera launch ku Serena. Yayimba naga nti omukazi second hand towasanga naga nti 9 bonna abo baba kyamu. Kitegeeza nti abatuufu bali bameka. Era omusajja ayogera bulungi tewayinza butabaayo muki mukyamu n'amutuufu tasobola kubula. Naye abakyamu bangi nnyo ekitegeeza tebali mu kalungi konna ne mutukoze bubi kubanga bannyinaffe abamu gye baali bazaalako. Kakati mmwe abagezezzaako okwonoona ekintu kino mutukoze bubi nnyo. Mutidde abo abakyaliyo abana. Anti sisobola wadde okugezaako okuwasa yazaalako. Banyinaffe obalese ng'ate era mmwe mubazaalamu ne mulekaawo. Viki. Mmwe muzaalamu ne mulekaawo. Viki. Nkugamba ebigambo bino. Nze sirina emotion. Naye Hajjati Zuula buli muntu yenna yamumazeeko plan. Olunaku lwe yateekayo ka video ng'omuntu eyeefumiitiriza anti yabuutikira omutimbagano gwonna. Era kwolwo olunaku neebaka ssaawa 9 ne dakiika 4. Ng'okyalaba video gimalako. Anti nalaba akake. Nenjaji nga nenga omusajja yakoze ensobi. Naye ne lwakubadde yakoze ensobi. Ddala eno y'engeri gye tuyinza okusolovingamu ensonga eno. Kyavike. Kati nempitaawo. Niŋŋamba kituufu Hajji yasobezza nnyo. Bwe kiba nga kituufu. Naye this is the way to solve how this issue can be solved. Nga neebuuza ebibuuzo. Niŋŋamba kale era abadde agwanira kino kubanga akoze bubi nnyo. Nenscrollinga enkeera bugenda okutya. Ng'ebintu bitandise okugenda nga bikola ki? Nga bikyuka. Nakiwa obudde baaba. Nakiwa obudde muganda wange. Nakubira negamba nti waaye ensonga zino ono musuubuzi wo biri bitya. Negamba jangu. Nga siyinza nakuzzaako kigere kubanga ekyali kigenda maaso mbadde nkigoberera. Hajjati Zuula buli muntu yenna essaawa zino akupika. Takyaweza mwezi ng'akyali naawe. Ng'akyali ku sayidiyo amazima ga Katonda mu ggulu kankulayirire mu Lusiraamu nti wallaahi bilaahi tallaahi tewaliiwo gw'oli naye mu nsonga eno nga mutambula mwenna ne bwaba boyfriend wo agenda kuwa mwezi nga mukyali wamu. Amala akute. Bonna bakimanyi nti oli muyaaye. Kati waliwo wadde onyonnyola ku nsonga y'obutujju. Omusango gw'obutujju Hajji Ali yagugendamu atya era agusimattuka atya? Hajji Ali aba ali awo nga bamunoonya ku nsonga z'obutujju. Mukwano gw'omu ye yasooka n'amugamba nti nina munnange akola mu flying squad naye nga bagamba bakunoonya. Lwaki tova mu ebyo ebintu by'okuyeekera eggwanga? Aga nti muganda wange bukyangonda. Naye gwe wali oyogeddeko ne Ali Hajji. Najali omusajja mwetoowaze. Naye nga bano baluutu nga be babirimu. Kubagubwa nga Hajji bamuyita okweripotinga. Jukira alina ekirevu kye. Ng'ajja ng'akola statement nga batirimya omusajja. Eno jukira ssente balooya balya. Abasirikale balya
nja kukimala balya babloka lwali lumu Hajjati kyava amugamba nti naye aje omanyi bano abasajja bakutambulirako munnange nabasisinkanye naye n'omala obawa poloti y'e Namasuba zana ensonga zino ziggwa kwaji nti eki n'omala obawa poloti y'e Namasuba zana guggwa era Hajji kye yakola n'abalansinga essente ze baali bateesezza ne polo gye baali baagala ne bagitwala awo ategeerera nti mukyala wange ekintu akikola ki akibaddemu naye nga Hajji akyayagala okulaga abantu bano nti nkyali w'amaanyi omukazi akyampulira kyaye mulina naye Viki oli musajja batwala poloti ya zana Namasuba zana okay Viki oli musajja abasajja twagala nnyo wetugwa mu laavu twagala kwegamba omuntu bw'omwagala teweerekerayo wemalamu mostly ladies abantu abo tubaagala nnyo kubanga tubanyooma tulaba banafu naye agyali yayagala omukyala gwe bayita Zuula mu nsi muno omuntu eyayagalwa bw'atyo ayagaddwa ayinza okuba ng'abadde Jesus anti yasobola okuvaayo n'agamba kyonna kimpe ky'olina ne kikuweebwa era singa Zuula Hajji yamukwata bulungi simuusire ne poloti ye yali agimuwa n'amuwandiikira ntunze nga tamugaseeko bino bisango bw'owuliriza audio ne ze beeditinze kubanga mulimu ze beeditinze ezo ezivaayo nga ono omukazi mbw'ayogera n'okwata omwana biki ezo ziri edited owulira omusajja ng'ayogeza omukwano gutabangawo akyayita kihani n'enkya nga bamukutte ali mu kkomera eggulo limu yali yawadde Nisha ssente za ttuwa kati nno omutabani antegeezezza nti ku lunaku olwo lwe babawa ssente za ttuwa yabatwala famire de awutwa abaana be bonna ku mazzi entebe naye musajja gw'omukwano guziba amaaso bannange omwana gayi bo bukyanga bakula dadi tabatwalangako ku mazzi naye abaana b'omukyalo ono abadde abatwala ku mazzi kubanga yamulabanga omukazi ye ng'omuntu by'ayagala nabadde njogerako ne mukwano gwa Hajji Ali naŋŋamba nti Hajji Ali yamubuuza namuga nti naye guno omukazi tolabanga sitaani yakuliko akulemeddeko agenda kumaliza akusse namuga nti ononsonyiwa kuba ngenda n'embeera ye Sudaani oba oliawo omukazi n'ayambala kammini neyekuba ekifaananyi n'akusindikira n'atamanya nti byebyo sitaani byayitiramu ddala nze no tondaba obuseko buno bwenseka ennaku gye mpulira n'obusungu tebwogerekeka eri Hajjati tayinza kuddamu kufuna musajja amwagala bw'atyo era weebale nnyo weebalire ddala Hajjati nze nkwebaza kye wakoze wabuusizza abasajja bangi ababadde beekoza kati baategedde nti omuntu osobola omulaga olulaavulaavu naye ng'akwagaliza kufa omusajja n'akulaga nti akwata sikulu fiizi w'abaana amukuweera mu budde ne baatazaala naye banne basajja mmwe mwegula omuntu n'akuyisa mu nyisa bw'etyo kubanga ebyokuweerera abaana ebyokwagala abaana b'abakyala ffenna tubisobola kinkwatako kubanga nange nnina abaana bangi bendabirira nga sinze mbazaala ngambye ayina gwe yaweerera senior 6 babiri aba Hajjati senior 6 bazimaze omulala ali mu senior 4 va mu ebyo be bakugamba ate abaana b'abaganda be bamikwano n'eŋŋanda omusajja baalabiridde omukazi n'amufera n'amugamba bankutte bamanja $5,000,000 musajja atu ne yeewola Hajjati yeekwatako wulira ono gumu ebiri atya nga naawe wennyini mu kaseera kano kennyini ketwogerera tannaba kuweza myezi 2 ng'avudde mu kkomera genda baneiba bakubuulire Hajjati abadde musibe ng'ali mu kkomera nga ki ekimusibya yakubira Hajji n'amugamba bankutte bammanja tava mabanja buli sawa bammanja awoza ndi mukazi mugagga naye mbabuulire Katonda ebintu bino yali yabise abantu asuubula ki gamba yasuubulako
takyali musuubuzi munnaffe. Yes, abakazi bano Mukama Katonda yali yabatonda. Endala gibike bulungi Joero. Abakyala bano Mukama Katonda yali yabatonda nga tebagwanidde kubeera na ssente. Kubanga bwe bafunako kasente akatonotono ate bafuuka nsolo. Gwe toyinza kuyimirira mu mawulire n'oganze ndi mukazi mugagga oyo abadde asula wange ewuwo watya ng'ekipoloti kyali kikalu omusajja n'akizimbako kalina 2. Banambuza kalina ate omukazi mu video yagambye nti Hajji bw'aba agamba alina kalina abalagewo ke eyemu kuba ye ku ttaka lyalinako kalina. Anti era nazo za kumpi za Hajji kubanga Hajji yazizimba. Kati Hajji ogw'obutujju bw'atyo yagusimattuka lwakuwaayo poloti ye. Ne ssente enkalu. Tayagala na byogerako kubanga bimuswaza buswaza. Alinga gwe bali baawunika ngalinga ng'atalaba. Awo omutabani angambye ye yali ali ku ssomero ng'asoma naye yakitegeerako ntaata alina gwawera ennemba nagwo. Era oluvannyuma n'amaliriza nga ebyobugagga abibbye. Naye oyo n'omuwa sekendi chansi. Kiki ekirala kye yakola ekikwewuniikiriza? Hajjati Zuula essaawa zino abadde mu litayadi. Kyeki? Abadde asolooza buyumba bw'omusajja bwe yamuzimbira. Bw'agamba abantu mbu bwe yabwezimbira. Ekyo nnyini kyennyini kyali badde nno kikulaga nti obuyaaya obukoze, obubbi obukoze, obunanfuusa obukoze, naye Katonda tabikuwaddemu mukisa. Era kyakuwaddemu omukisa kirina okubaamu omukono gw'omusajja. Maliriza ngamba ki? Hajjati Zuula kano ke kaseera weezuule. Nga yezuula? Yegwe Zuula weezuule biki by'olina okukola. Lwakuba tewakyali musajja yenna agenda kuddamu kutrustinga. Taliiyo. Ogenda kwepimpinga weekoleko okole byonna abagenda okujja bugenda kubeera buvubuka obuyaaye nga kakwagalako ssente. Kati nabo abaana ba smart gundi ezo. Smart wire. Ba 5,500 buli lunaku. Ate balyanga mbwa balya nnyo. Bw'omuyingiza bwoti wano mu buli lunaku 1,000 wano. Kaakati koolabe ku musajja ow'okugula olabe waabeera. Beebo baluutu babeera nabo. Ife tugenda kola kyonna ekiyamba omusuubuzi munnaffe afulume ekkomera. Ekirala mwenna abantu abalabye amazima abali ku saidi ya Ajali temuggwamu maanyi. Bino ebyamakomera Allah subhana wa ta'ala yatutonda ffenna nga tulina okuloza ku kkomera kasita oba musajja. Olaba n'abakazi babasiba emyaka n'emyaka. Osanga Hajji ene Sudani gye yabadde agenda okugenda abadde agenda kufuna accident oba okusisinkana abayeekera mu South Sudan asaliko omutwe. Allah n'amuteekerawo kino bamusibe. Wabula n'agamba bagenda kumusiba bamukuumire wano naye kanyaniko omukyalo ono ku bikolobero byabadde akola ki? Byabadde akola. Sebo banyabo wooli teweeraliikirira. Ono Hajji agenda kufuna obwenkanya. Essaawa yonna ajja kufuna obwenkanya. Naye katulabise enkucwa olunnabe ekisiraani buli muntu yenna akikole ki akirabe. Era mwe temussa mukono. Nawuliddeyo bannaffe abamu abagenda okugenda enkya okumulabako Hajji. Mwekunge bangi mugende ng'abasuubuzi tugende Hajji tumulabeko. Ensonga endala ng'asatu. Era mwenna mujjule kooti mujje mwerolere mulabe amawano kuba gano mawano. Bangambye Hajjati bamunoonya. Hajjati bamunoonya yakoze omusango gwa sooti ne malicious damage. Era bagenda kumunoonya naye kaba muteeke mu mbuga z'amateeka naye awulire kyabadde ayagala munnaalozeeko. Abakyala mweddeko muleke kuteekangawo mbeera ya busungu kubanga ojja kwambala okisunguyira kikudamejinga obulamu bwo bwonna. Kino Hajjati kyakudamejinze obulamu bwo bwonna ne famire yo. Wafunye damage obulamu bwo bwonna ne famire yo. So Hajjati Zuula Hajji tamufunye mu mirembe. Ebbanga lyonna Hajji tafunye mirembe mu mukyalo ono. Naye mwenna mukimanyi bulungi nti omwana yagenda e Mexico. Eyo story ye Mexico tetugikakasa. Twagala otuwe story ye Mexico bwebanga ntuufu tugikakase with facts. Ngenda kuwa omwami ali ku airport
ne period gye bagambiramu mwana gye bamutwalirako e Mexico bakakase naye agali mu nkuubo yandibanga omusiguze essaawa zino aliko adiisi ate yabadde boyfriend w'omwana omuwala gano tuli mawano mpulira kinzito yeeko kinyonyo gano tuli mu mawano omusiguze bawa Hajjati kati essaawa zino ayinza okubanga yate ye boyfriend w'omwana era nze kyessaasanyukidde ye mwana okubanga akyali mu mikono ate ejja Hajjati nsaba poliisi enoonye omwami gwe bayita Kayondo kubanga ye yaleeta luutu ewaani ewa Hajjati ono abantu abo bonna bakole statement ku nsonga y'omwana kigenda kuyamba nnyo okunoonyereza kwaffe okumanya omukyalo ono yagenda ate Mexico omwana yagenda ate Mexico yali anona ki yali asazibwa kugenda mu America bwe kiwulirwa ndooza olaba nti omukyalo ono ye mu nsi yalondamu kimu kubeeramu yaaye kubanga omuntu mulamu wano yali badde yamanya dda nti obulamu bwe butambula bubi nga tebuliimu musajja omutuufu Katonda akukoledde byonna akuwadde omukisa n'oba ng'ofuna abasajja abakwagala ate nga bantu babuvunaanyizibwa kati essaawa zino gwe noonondako kimu kyakubeera muyaaye munnanfuusi era Katonda tagenda kukuddizaako mukono mulala agenda kukkiriza ekyo ky'omusabye naye ogenda kulaba kye bayita amakungula olwo agenda Mexico bigaana bitya kwantu kuba kati awe bingi abantu abagenda Mexico batono abasala abamu bigaana abamu bigaanira ddala ne teri muntu mulamu abeerawo awo kuba bano abaana bambi abawala tukuuma bakuume naawe okimanyi mu mutima gwo tosobola kubeera na mwana muwala n'omuleka abeere nga yeetaaya bw'atyo automatically eri gyali aba alina okufuna boyfriend n'oba atwala wa P7 kati boyfriend eyali badde ow'omwana ono nga n'agali mu nkuubo omusajja gw'abadde ayina mu Nigeria kyovola nga lisaaki egamba nti bw'aba yazaala njovu enjovu yazaala enjovu luno olutalo Hajjati lwe yatandika yayagala dda okubisaza kyakola era amagezi g'enkuwa gabuwa kola ekintu eki duka ku poliisi byampola kola additional statement jayo omusango okakase poliisi nti walimba ogende wetondere ebbaawo ke wamulogaloga agenda kukkiriza kusonyiwa ayinza n'okuddiramu anti omwana ngambye nti tulibeera liikirivu bino byonna we binaaba biwedde nga taata ali bweru obanga mazima ddala tagenda kuddira maama ono anti omukazi yenna bw'ayingiramu ebyakalogo kalenzi bino ebigambo bye nkugamba muganda wange Viki kubanga gwe wafuuka muganda wange kyekituufu omukazi yenna bw'omulaba nga ayingiddemu ebyakalogo kalenzi bintu by'okweraguza omanyanga nti Katonda akubonerezza bintu bibiri ku mukazi muleke akole ensobi zonna z'omanyi mu nsi azimaleyo naye kasita ayiga obwenzi kafuuwe n'ayiga ebintu by'akalogo kalenzi duka ne bw'obanga omwagala otya omukazi muleke kubanga ekisooka kya byonna abasajja bali abamukwana batandika musomera ddiru za kujja mu bulamu bwansi bw'oba oli mugagga bw'oba mwavu ng'omulemeddeko omuleseko lulaavulaavu tomuta era naawe oba ofudde era nze ate nebaza n'Hajjati okubanga yagumiikiriza n'ataleeta mwoyo gwa kutta musajja ono asigale mu maali anagamba nti kantwale maali musibe kino kyekitono ku byayinza okukola kitono nnyo sente nga ali kitono nnyo ekitagambika yali atamutte kubanga buli muze mubi oguli ku mukyala omukyala ono agulina abakazi bonna okwetoloola eggwanga bonna bennyamivu
gomanyi obufumba abantu ebizibu bye bayitamu biyitirivu gwe n'olyoka ojja n'otandika okukozesa omwana wo obba omusajja ekyo wali okirabyeko gyali ayagala nakukozesa mukozi kubanga ddiiru eno bagipangira omwaka mulamba nga baagala kubba musajja mwaka mulamba n'emyezi 18 omukazi yayogedde naganga bali aba gatukoze tutya tekewo omukozi naye omukozi ba famire yaabwe bwe banajja bakola batya tekigatta kanoonye owange ow'omunda ndowooza olaba kye bayita omukazi okweyagaliza katono nnyo omutabani aŋŋambye nti taata eno si ekeesi y'okukwata abaana esoose waliwo omusango omukazi bwe yali anobye kati mu kunoba yanoba mbu n'aleka abaana mutabani we yabituga ng'omuyaaye nti alekawo abaana be yagenda yekka oluvannyuma ng'akubye gye yava ebweru n'akomawo mu maka n'asanga abaana be we yabalekewo ono Hajji nga yabalabirira n'agamba n'atwala omusango ku poliisi ng'awaabira mbu Hajji nti yakwata abaana be abadde ng'akozesa abaana be kati kwolota ya specializing anti mwana atya mwana omu era omwana atugambye waliwo awo Hajji sente ze yawaayo empitirivu bino ne bikola ki ne biggwa then Hajji kwe kuddayo wa Sudaani kati Hajjati era ne biggwawo ne bigenda nga byekulungula n'akomawo mu maka omulundi omulala azze nti ng'anoba bwadda mpaka leero bwe ya specialize naye abasajja mwena mwena okwetoloola eggwanga lino libeere essomo libeere essomo bannange libeere essomo ate bw'otoosomere ku kino naawe wandifuuka Hajji omukazi kisooka omukyala eyazaalako abatuufu gye bali naye batono nnyo beegendereze ekyokubiri omukazi bw'ayiganga obwenzi goba nkwegayiridde nnyo ssebo oba nnyabo gy'oli simanya ssebo gy'oli nnyabo wo bw'ayiganga obwenzi obwenzi butambula na bibiri butambulirako n'omukazi okutandika okweraguza akusiba akakookolo yes kubanga agamba nti osobola okumumanya ne bw'obanga omwagala otya abaana ne bw'obanga obaagala otya gw'oli wa mugaso nnyo okusinga abaana bo ate nabo bajja kukwagala nnyo ng'oli mulamu kati gwe bw'obanga gy'oli eyo guno omusango gwa Hajji tegukusomesezza gw'omanyi kubanga bagenda kutta era omulaba ono omukyala gy'abadde alaga naye geemu zonna zazannyidde emyaka zikomyawo abadde ng'aziruka naani waliwo omusajja bamuyita Luutu yaani oyo kigambibwa nti ye boyfriend akubako kati naye omukazi bw'amala okuyiga obwenzi oba tokyasobola kugamba nti ono y'ono kubanga abeera n'abasajja nga bangi nnyo abamukasaako ng'alina abasajja bangi katoyinza kugamba nti adiisi tugitutte kw'ono omuluutu kati abasajja bangi nnyo kubanga aba yawuukuuka aba yalaluka kyova olaba abadde ng'akaaba ndowooza mwakirabye nti amaziga gaabeeranga ga bukuusa okiraba amaziga gabadde ga bukuusa kati nga takyakaaba yo waayo ayagala amawulire nga ki kati oliwa atugoba weyayu jangu komamu mawulire akazanyo gye wakatandikira gye kaba katambulira but she is not responding. So, mine honorable minister Nakiwala Kiyingi. Manyi nti kati gwe walengedde dda kuba oli mukyala mugezi. Omukyala ono yali alina bye yeenoonyeza. Naye munoonye hawu bwe muyinza okumukomyawo. Ajje yeetondera omusajja. Abantu ateke kuteekawo oluwonko lw'amaanyi kubanga ono omusajja amuyinamu abaana. Ate nga abaana ba Hajji ali be baana bokka bensuubira nti bajja okufunamu omulaka kubanga bataata baabali bonna yabasobyako ate ono mwangu wa kudda ekirala Hajji tumukubira omulanga nti embeera gy'ayiseemu naye agiraba kijja kuba kya nnaku nnyo
okuva mu kkomera omukyala n'addamu okusindikira bumini bwe ebifaananyi ng'ali bwereere n'oddamu okusikirizibwa egyo emyaka giba tekikyagisikirizibwa giba gyagala nnyo obulamu bwagyo omukyala oyo asobola okujja mu bulamu bw'ensi essaawa yonna oba mu katikitiki konna konna akajja mu maaso ensonga endala mukama wange abakyala mugezeeko abakyala mmwe abagundiivu abagundidde mugezeeko okwogera n'abakyala bano abavudde ku mulamwa bavumaganya ekitiibwa kyammwe ng'abakazi badde ku mulamwa baleke kuddamu kukola bintu bifaanana ebino bintu byansi oyinza okuyaayaana ng'olowooza nti onoonya ssente naye nga ssente z'onoonya zikuteeka magombe zikumalako kitiibwa kyo abaana bo tebagenda kufuna mirembe bw'oyagala weebale nnyo ogenze kubba ssente era bw'omaliriza ogenda ziwa baana naye obawa ssente ya kibi era ogenda kumaliriza ng'abaana bonna bafuuse misege okiraba n'ebirala bingi mutusonyiwe we twogedde obubi naddala obusungu bwe tulina ku mutima bungi nnyo n'amaziga gatuyunguka ekitagambika Hajji abadde musajja mulungi ng'ayagala abaana b'omusajja teri atasobola muyirawo mubiri abalamuzi abagenda mu nsonga eno justice judiciary omusango guno gwetaaga kwegendereza kubanga omukazi ng'omuntu takyali mukazi n'ekiri kyafuuka kikulekule bye byange kale kati nze obwenyi n'obuufu wenjagala okubutunuza byonna tubikoze ab'amawulire byonna tubyogedde tuleesa abakikwatako batulina kye tubuusa amaaso kiki y'ensonga ziringa bbiri ensonga y'omwana okugenda mu Mexico n'ensonga ya rape okukwatibwa ku mwana because ripooti y'abasawo eraga okusinziira ku basenga nti omwana yakozesebwa dda si mu kaseera Hajjati kagamba omwana alina abantu be anti kati twagala kumanya baani abo omwana yakwatibwa ddi kuba ate ripooti eraga nti kwegadanga okwali ku mwana kwakolebwa mu mirembe ripooti egamba nti tekwali kukaka kwali kusalawo kwa mwana era ekintu kyakolebwa mu mirembe kati twagala kumanya ani eyajjula ebitannajja eby'omwana because ali under age kituufu era tuvumirira so kati fenga abavumirira ebikolwa ebibi awo tugenda kuteekawo essira naye awo nnyina kuyambibwako taata w'omwana Nisha y'ensonga y'omuyiggo gwendiko eya Nisha eya taata Nisha wali sebo n'ennamba y'essimu ngenda kugikuwa so kati Vika exclusive tubasuubiza ke twatudde mu nsonga we are digging it deeper mu nsonga ez'okufuna amazima so taata Nisha anytime soon tumuleeta amina omuntu omulala then ajja kunzigusa temumanya ensonga yo confirming eky'omwana oba yagendako e Mexico banedda nakyo tukirimu tuli kirimaalima anytime soon nayo tugenda kumanya nsaba ogendeko ne ku poliisi yes kubanga omwana bw'amala okuwambibwa omukyalo ono alina okuba nga yaloopa anti awonna nina kutambula na taata Nisha kasita musooka okufuna ono tewali mawulire gonna ge yawanga taata Nisha nga bwe yayogera nti amulabanga eyafa anti awo wennyini nze ngenda kufuna kubanga ne ku internal affairs tuli ready okugenda okukakasa ngenda kuwa omwogezi wa internal affairs simu yenjirina twagala kumanya omwana yatambula teyatambula byonna byebyo mpulidde mulina kye muteekateeka ensonga abasuubuzi mpulidde wali ensonga ku gundi ku BBS nti abasuubuzi mwagala kuddamu kwekalakasa si bya influence neera capital center mudakiika nga bbiri tuyise omugagga gwe bayita Drake Rubega yagula capital center bw'agigula mwami Drake ale bw'agigula ow'ekitiibwa Drake Rubega ayongeza ssente abasuubuzi abongeza nga tagoberedde mateeka gayina kugobererwa n'abagamba nti ate buli mupangisa alimu ekyo ekizimbe yegwaguliddemu ajje nga yeegula eri ow'omugagga nga amuwaayo ekkanzu ya bukadde 2 2
bantu baagala kutandika kwekalakasa enkya ku Mande era kitwenyamiza nnyo kekafuba ko tusanzeemu n'abakulembeze wano naye nga nsubira tujja kisalira eddagala okulaba nga abasuubuzi bannaffe temunyigiriza nnyo bantu temubanyigiriza sajja abaganda baffe be bakolera eyo olwedde obasanze bakola basabe busabirwe nti basigale nga basasula regularly bw'obirabanga ebiri nnoma ate bagamusasula emyezi 3 mu maaso olwedde mumuwa omutango ekanzu ate mumuteereko ne mubenga abaakayingira ate osasule n'emyezi 3 mu maaso bingi nnyo agenda kunoonyako ensonga nti naye ate oluka egudde mu ngalo zaffe tukwatako enkya kuyitayo sebe ekizimbe kijja kuba kiggale enkya nja kuyitayo kale atakuumira mpeera bankuumire omukutu baguyita Vic exclusive ayagala okugula ettaka bannaffe abeesigwa babayita ba Ronesta Properties basangibwa Kasangati okuliraana Equity Bank tuukirira bo basobole okuba nga bakubuulira ne bw'oba oyagala kwebuuza ku nsonga za ttaka ng'olina eriri oba ng'olina ly'oyagala okugula oyagala kumanya mitendera mituufu ki gy'olina okumanyiramu ettaka ly'ogenda okugula nti liri mu makubo malambulukufu bakubireko ensonga zibeere nga zitambulira ddala bulungi nnyo nnyini ddala. It's free of charge consultation tebajja kusaba ssente onaasinzira oba oli awo ogamba nti liri lye mbadde mbeebuuzaako ndisanzeemu ebizibu kati munfunire ettaka eritalina bizibu litandikira kasente katono ate naawe alina ekitundu kyonna kyoyagala okubaako ettaka ly'ogulamu osooka n'obabuuza oyinza okuba oyagala ku mazzi ne bagamba amazzi bo tebagabira mu byapa so eyo nsonga nkulu mwebale nnyo mwebali ddala tusinkane mu updates endala eziddako omwami Kabanda neeyanza nnyo neeyanzeege obusungu mubuyina ng'abasuubuzi naye anti musuubuzi munnaffe ate musajja ekinnumyere bamukwata yali ataddewo fuso atikka gaasi nakati gaasi store wangirabyeko eri wali ejjudde agenda Sudaani bamukwata lwaggulu omusajja watunga yakamala okufuna wudhu tebamuganya kusaala naye ebikolimo oyo omukazi agenda kubiddawa ebikolimo omukazi oyo agenda kubiddawa kisinza okukunennyamiza ye mwana okugamba taata tusaba ave mu kkomera era tukimanyi agenda kuvaayo naye ekibuuzo kiri nti taata kulaavu gy'alina wallahi bw'anaamuddira tujja kuba tetukyamuyita muntu kiba kikulekule